kalama tivi kujja mate tutuuse n'amawulire agatali malungi aga kadaama ayitibwa Agi gwe babbyeko ssente ze zonna z'akoledde emyaka esatu. Tujja baleetera voice note za Agi nga ye kennyini yeeyogerera naye nga ssente baazimubbyeko ku bano abasoga ennaku zino ababba ssente nga bayitira mu dollars. Tweyongera okubeera nga tukubiriza bakadaama bonna bw'oba ozze wano Uganda tewabeera muntu akulimba. Tuzze tukibagamba, tuzze tubalabula obufere naye kaakati waliyo abasoga abafeera abantu mu bikajjo era muzze mulaba videos ez'enjawulo eziri ku channels ez'enjawulo nga ziraga abantu be baafera. Abasoga bano engeri gye abantu gye balowooza oba engeri gye mubavuma ennyo kaakati yessaawa ndowooza yessaawa ey'okwesasuza. Abasoga bano babbira mu bikajjo story yaabwe nga muzze muziwulira ne bakugamba nti balina ddoola entuufu ogenda okutuukayo nga ssente bazikuggyako. Katusooke tunyumye ku mboozi ya Agi Kadaama eyavudde e Saudi Arabia ne bamubbako ssente ze zonna bambi. Agi agamba nti bwe yatuuka e Uganda kojjaawe n'amugamba nti waliwo ddiiru efuna. Bamugamba nti waliwo ddiiru efuna n'amuyitiramu waliwo abasajja abayina dollars nga bayina ddoola emitwalo kkumi nga bo baagala mu ssente za Uganda miliyoni kkumi nga bo bawa miliyoni kkumi basobola okuwa emitwalo kkumi egya ddoola ne beefuula nti bo tebayina budde bugenda ku Forex Bureau ebale mwalaga n'okulaga nti nno waliwo eyali ababbyeko ssente zino nga yajja ne yeefuula ng'ayagala okubeera ng'ayigira mu ddiiru n'ababbako ssente. So y'ensonga lwaki tebaagala kuvaayo kujja mu tawuni, y'ensonga lwaki tebaagala kujja ku Forex Bureau okuvungisa ssente. Agi kojjaawe yamugamba nti waliwo ddiiru eyo. Kye yakola Agi nakkiriza mu kojjaawe ne bakwata ne bagenda e Mayuge. Bwe baagenda e Mayuge ne batuuka ne bagenda mu ssamba y'ebikajjo ne basangayo abasajja abaagamba nti nno balina ddoola zino. Twakezezaako okubuuza Agi oba ddala alowooza kojjaawe yali mu lukwe luno naye n'agamba tamanyi oba yali mu lukwe oba tiyaluliimu. Agi agamba yagenda ne miliyoni kkumi okukakana nga miliyoni kkumi zonna bazimututteko nga ne ssente tebazimuwadde. Tweyongera okubeera nga tubalabula nti bannange ekintu kino ekyabafere abava oba ab'ebusoga kintu kigenze wala nnyo era kintu mubeere nga mukyegendereza. Tujja kubaleesa Agi yennyini yeyogerere ebintu nga bye byali n'ekibi kibi nnyo nti Agi akoleredde emyaka esatu n'atuuka e Uganda ne bamubbako ssente ze bato miliyoni kkumi ze batutte. Kakati abantu bano bagamba sindiketi yaabwe y'amaanyi nnyo ng'era bagamba nti abapoliisi bennyini nabo ekintu kino bakirimu. Kakati ate bagenda ne bakozesa trick, bagenda ne bakugamba nti nno waliwo ssente ze twabba ku muzungu, ssente ze twabba ku muzungu naye ffe tulina gye tusobola zikola ki zivungisa. Bwe leeta ssente tukuwe ogende ovungise ogagawale baaba. Kakati jukira nti gwayingidde mu ddiiru eno naawe bakulaga nti naawe obeera mubbi. Yo gye bayita 419 n'aba Nigeria gye bakozesa njagala mwetegereza akantu ako oba mukawulirize bulungi lwaki emisango gino oluusi abafere bakiwangula. Abafere bano agenda kujja akugambe nti twabba ssente ku muzungu nga tuwoza emmotoka n'ensanga ssente n'enzibbamu.
Kaakati mpa ssente, nze nkuwe ssente ze nabba. Waawe obeera mu ki? Kati ogenda okufollowinga omusango guno, lwaki abantu bagamba nti naye abo abantu bagenda batya ku poliisi ne babata? Jjukira gwe okuyingira mu ddiiru eno nti ogule ssente enzibe, olwedde naawe okukuba musango. Kuba gwe jjukira ogenda genda ku poliisi okole sitaatimenti ng'eyo, era gye bakozesa. Era ye gundi y'emu lwaki Abanigeria baakozesanga 419 e Nigeria ne babeera nga tebalina musango. Kuba Omunigeria yajjanga omuntu ebweru najja n'amugamba nti jangu wano tukuguze gold, gold yo nali tax free era twamubbye ku gavumenti. Kati gwe bojja ovudde ebweru ng'abo baabeefuula teba investor, oba ozze okugula ekintu ekibbe e Nigeria. Kati olina ngeri gy'owaagalira ku poliisi n'ogamba nti bannange waliwo Omunigeria eyanzibye nti yakubye atya, nazze muno na nnimba nti nzije ngule gold omubbe gwe yabba ku gavumenti oba gwe baasima nga gavumenti temanyi. Kuba mpuliddeyo abantu bangi abagamba nti poliisi teyina byekola, kale omuntu n'abeera bw'atyo emubbiri ne bamuta. Naye jjukira sitaatimenti gwennyini agenze ku poliisi gy'okola yennyini nnyini ate yejy'okuteesa oli. Kuba gy'agenda ekisookera ddala agenda kwegaana, ekyokubiri ayinza okuba alina be bakolagana nabo ng'abo abantu ng'abakolagana nabo agamba miliyoni 10 zijja kuwako miliyoni 2 zijja kuwako miliyoni 3 nga balaba omusango tegulina gye gugenda kweyongera. Olwedde nga ggwe ogenze ku poliisi lwakati sooka otunulemu nga agi. Statement ya agi egamba nti bano baŋŋamba babba ssente kuba kojjaawe yali yakimuyitiramu dda. Kakati ezo ssente enzigule mbeere nga nfunamu ssente nnyingi. Kati olwedde naawe oba okoze musango. Y'ensonga lwaki nnaku bbiri nnaku lumu ne bw'oba obatutte ku poliisi n'abeera bajja kuvaayo. Abasoga beeyongedde okubeera nga babba ssente z'abakadaama, babba ssente z'abantu nga babalimba nti nno bayina dollars. Ate nga basooka ne bakuwaako ne sampo eraga ddala nti nno ssente entuufu, n'ogenda mu tawuni n'ovunjisa n'olaba nga kasente katuufu. Bw'omala okulaba nga kasente katuufu n'oggyayo ssente zonna ze wali osirikidde n'ozitwalayo zonna ne bazitwala. Era bagamba ekikoosi kino kinene nnyo, bagamba ekikoosi kinene nnyo, kyalo kiramba, bayina n'amajambiya. Era nga sindikeeti yaabwe omuntu bw'ababbye ssente ekyalo kyonna kigabana. Ky'ova olaba nga tosobola kuva eno n'ogamba nti olina w'ogenda okuddukira w'owa muliraanwa oba owaki mbu akuyambe. Bonna beemanyi n'abatagabana batya abantu abo kwogeza n'obawaayo ekiro ekyo bajjawo. Subhanahu mwegendereze. Ate era nga tweyongera okusaasira kuba abakadaama abasinga tuyinza okugamba nkaaga ku bakadaama abali ebweru abasinga bava mu disitulikiti yeeyo Busoga, Mayuge, Kamuli gye basinga okuva. Kati abantu bano bajja bakozesanga nnyo ensobi ovene ddoola zeeno ajje akulimbe. Ate okumanya bali abasajja bagezi, ye yeefuulira ddala ffala mbuno talina kyamanyi. Kati mu ngeri gye mulowooza nti Abasoga bafala, kati nabo bakozesa chansi eno okubalaga nti si bafala. Era ne voice note yaabwe gye mujja okuwulira bagamba nti Abasoga mutugamba nti tuli bafala, kakati katubalage nti tuli bafala. Mwegendereze nnyo, ssente zammwe ze mukoledde ebbanga baleme kuzibba. Tusaasira agi yaluguddemu, kojjaawe yalumusuddemu. Tetumanyi oba ne kojja abadde akimanyi oba abadde takimanyiiko, naye bwe mukomawo wano Uganda obubbi buli ku levo ndala.